Omukulembeze gwanga General Yoweri Kaguta Museveni akedde kubiteeka mu ngatto okwolekera disitulikiti y'e Bukedde ya okugula emipiira gy'amasomero g'obuvanjuba bwa Africa eziyitibwa Federation of East Africa Secondary Schools Sports Association. Paka zino zigenda kuyindira ku masomero okuli Bukedde ya Comprehensive eryatandikibwawo Speaker of Parliament Anetanita Among Namusu College nga zaakubeeramu emizannyo egy'enjawulo okuli omupiira, okubaka, handball, okuwugana emizannyo emirala. Omukulembeze w'eggwanga asoose kugulawo kisaawe ky'e Bukedde ya Comprehensive Schools Sports Park ekizimbiddwa Speaker of Parliament Anetanita Among. Abadde agulawo ekisaawe kino n'okutongoza empaka zino, Pulezidenti Museveni atenderezza nnyo Speaker wa Parliament olw'amaanyi g'atadde mu kutumbula ebyemizannyo n'ebyenjigiriza mu ggwanga. Therefore, I want to thank the Right Honourable Anita Among and her colleagues here who developed this stadium at a reasonable cost and quickly. I think they should serve an example to the others. Museveni ategeezezza nti omukago gw'amawanga ag'obuvanjuba bwa Africa tegutunuulidde byamizannyo byokka, kyokera n'enkulaakulana ey'omuggundu n'ebyokwerinda by'amawanga gonna. So sports ni kama grease ya kuongezea of lubricating that movement aiming at economic integration and in the future a political federation. Speaker Parliament Anetanita Among ayaniriza amasomero gonna agagenda okwetaba mu mpaka zino era yebazizza omukulembeze eggwanga okugulawo ekisaawe kino saako n'empaka ezigenda okwetabwamu. One of the directors of Amos College wants sincerely to thank you for honoring our invitation to come and launch and commission these games. We also want to welcome our friends from all the East African countries. Minister Mbezi w'ebyemizannyo Peter Ogwanga atenderezza omukulembeze eggwanga olw'amaanyi g'atadde mu kugatta amawanga g'obuvanjuba bwa Africa kubanga kyakuvaamu ebibala eby'amaanyi, bwatyo n'akubiriza abagenda okwetaba mu mpaka zino okwolesa omutindo ogw'amaanyi. Amen, and it's my prayer that while competing in these games, these young athletes learn your message and progress to help have the many Cheptegeis, the many Onyangos and the Kiprotich. Omukolo guno gwetabiddwako ebikonge okubadde n'omumyuka wa Speaker of Parliament Thomas Tayebwa, amyuka ssentebe wa NRM mu ggwanga Haji Moses Kigongo, akulira ekibiina ekikulembera omupiira mu ggwanga Kifufa Engineer Moses Magogo n'abakungu abalala bangi. School Sports Association Games. Your presence, Mr. President, marks a historical moment as you are the first head of state to grace our games. We pray for security. Thank you very much.